kusinkana abe Simba mu government ezebitundu ku kadi ya NUP ne bawangula akalukano jukira nti ebifo kuba mayor abasite ba mayor aba division ba center ba district ne ba councilor okulondo ko kwakomekerezebwa erango okulondo kubulayo kwe kwa magombola okugenda okubeerawo sabiti ejja wabula kuno tebakulinze kubeerawo kyagulanya olunaku olwaleero ali mu nsinkano wane mabega wange n'abawangula ku ba councilor ba district ba center ba district ba mayor ba division ba councilor ba division abakiise ku lukiiko lw'ekibuga ekikulu ekya KCCA abo bakansala abagwa mu kiti ekyo be bali mu nsinkano eno olunaku olwaleero ndabyewo meya we Makindye alinganda Mulyanyama ndabyewo bameya ab'ebibuga ebyenjawulo ndabyewo meya wa division ye Rubaga Mberaze Maula abamba muyita Tatana Muli n'abakulembeze ab'enjawulo bakansala bangi nnyo ekibiina kya NUP kyayisamu bakansala abasukka ebikumi ebisatu tunaatera okuverifaayo ng'omuwendo omutuufu naye nga basukka mu bikumi ebisatu okwetooloola eggwanga abamu ku bo bali wano okulaba nti ekibiina kya NUP kyegeyamu biki ebyabatuusa ku buwanguzi omwogezi omu abadde ayogera wano n'ategeeza nti okusoomooza kwe balinako okw'okulaba nti abantu balowooza nti abajjidde ku kadi ya NRM bokka be balina obusobozi obuweereza abantu ne bafuna empeereza ze bateekeddwa okufuna wabula ekisanja kino bateekeddwa okukyeyambisa okulaba nti bateekawo essuula empya nti n'omuntu nga tajjidde mu kibiina kya NRM asobola okuweereza abantu be abantu bano ne bafuna services ze balina okufuna eddagala malwaliro ne liberamu enguudo za KCCN zikolebwa amataala ku street ne gabeerako n'ebintu ebirala empeereza ez'enjawulo abantu bano ze bateekeddwa okuba nga bafuna kakati kwe kusoomooza okuli wano kwe bali mu kwegeyamu empeereza z'abantu be bali mu budget be bagenda okuba nga bazibaga bazikola kakati bagenda kulaba batya nga empeereza zituuka ku bantu tusuubira gavumenti okubanga egenda kugamba nti luno oluseke katuluzibikire kubanga abaliwo bonna ba NUP waliwo disitulikiti ezimu nga bakansala ssentebe bonna ba kibiina kya NUP tusuubire nti nno empeereza zigenda kweyongera oba zigenda kukendeera olw'okuba nti enseke ezimu ziyinza okuzibikira naye nga ekyo tetusobola kubanga tukikubamu ttooki butereevu okugyako nga tulinze okulaba bagenda kuweereza batya obukulembeze omulundi ogusookedde ddala mu myaka egiwerera ddala kumpi 50 okulaba nti waliwo disitulikiti ezimu nga abazikulembera okuviira ddala ku bassentebe paka ku bakansala tekuli ali mu kibiina ekiri mu buyinza kakati tulindidde okulaba nkyukakyuka ki ezigenda okubeerawo kyafaayo ki abantu bano kye bagenda okuteekawo jjukira nti bakansala bakola omulimu gw'amaanyi nnyo empeereza ezisooka ku bantu ziyita mu nkiiko eza disitulikiti mu nkiiko eza division mu nkiiko ez'amagombolola abantu bano bagenda kukola batya okulaba nti baweereza abantu ababalonze Robert Kyagulanyi Ssentamu tannaba kubanga ayogerako n'abantu bano naye nga asuubirwa mu ddakiika entono nnyo eziddako mu maaso awo agenda kubanga ayogerako nabo okubategeeza biki bye bagenda okusimbako essira mu kisanja kino n'okuba nti nno balwanirira enkyukakyuka eziriwo ez'ekibiina kya National Unity Platform era Joan Naba West kyensobola okutegeeza ekiri wano ebisingawo ku byo tujja kubanga abalayi ba BBS tubategeeza biki ebivudde mu nsinkano eno bagenda kukola batya okutaasa akalulu akaddako obulu obuddako bulinga bubiri kwe kulaba nti balonda bassente b'amagombola nezi town council bakansala b'amagombola ne town council ssaako ekifo ekyenkize ennyo kyekyabavubuka jjukira nti omuwendo ogusinga obunene mu ggwanga gw'abavubuka naye ng'ate si buli omu nti alonda omukiise w'abavubuka ku lunaku olw'ebbalaza ng'ennaku z'omwezi lumu okulonda MP w'abavubuka kugenda kubanga kukwatibwa mu Buganda kugenda kubeera Masaka ne mu bitundu bya ggwanga ebyenjawulo okulonda kuno kugenda kubeerayo jjukira nti buli kitundu kya ggwanga kikiikirirwa omuntu omu naye ng'ate waliwo owa akiikirira abantu bona abavubuka kakati ekibiina kya NUP kigenda kukola kitya okulaba nti bawangula ekifo ekyo ekyenkize ennyo mu bavubuka ate n'amagombola ne town council wamu ne bakansala okugenda okubeerawo sabiti ejja ebisingawo ku byo tujja kubanga tubategeeza mawulire gaffe gambuuze ku ssaawa emu n'amawulire agesigika ku ssaawa nnya nze Carlton Scovia Nakamya wane Magere kankomewo gy'oli Joan Naba West.
Bonne journée.